Weewaawo kakati omwami ono muzzukulu wa Kisolo era omwami ono yeddira ŋŋonge era nga ab'eŋŋonge bano baava Ssese oluvannyuma lwa jjajjaabwe Kisolo okulwana olutalo olwalimu Ssekabaka Kintu, olwalimu Bemba Musota, Katikkiro Nfudu, awo ate ne waddirira emirembe gy'Abamukiibi ab'Olugave. Akati jjajjaabwe Kisolo yali ku ludda lwa Kintu era nga Bemba Musota yali wamu ne Katikkiro Nfudu n'abalala, era Kintu olutalo lwe yaluwangula kubanga musajja ono Kisolo yali w'amaanyi era nga yakulemberamu abasirikale, yali musajja wa kifuba era nga waddalu bulungi. Kale nno ab'eŋŋonge bano be bavaamu Muwanga omukulu era be Bassebyoto, era wandibadde oga nti singa ndowooza amaanyi ga Muwanga wandibadde oga nti oba Muwanga yeddira ŋŋonge lwakuba nti ebika byajjo tosobola gamusamu nti gweddira ŋŋonge, naye gwasimba mu bbo amakanda be batuddemu obwa Ssebyoto obukulu ab'eŋŋonge bano. Kale no oluvannyuma lw'okuva ku mazzi, Kisolo ow'eŋŋonge awamu ne Ssekabaka Kintu baasenga olukalu, ate nno ku lukalu gye baafunira obutakkaanya, naye nga baasooka baatuukira ku lusozi nnono. Lusozi nnono nno oba mu lumanyi lutuddeko abengo, okitegedde, gye baatuukira era ne bamala ebbanga bonna. Oluvannyuma nnyo baafuna obutakkaanya, ate Kisolo n'afuna amatwalo agage ku mutalo oguddako. Kale ebyo tuli biraba olulala, si bye byatuleese. Muzzukulu ono abaddeko n'obubaka bwe bwabuuzizza bwe yaloose, wabula omuzzukulu ono wa ŋŋonge, nenjagala muggyireyo aka katonotono atambule n'okumanya wali bayagala ebisingawo tuli bimubuulira. Akati ssebo muzzukulu wa Kisolo era nga muli Basese era nga be bammwe Bassebyoto, akatuntundu kano kooloteddemu ogambye nti waloose olina omusajja gw'oli naye, ogambye nti omusajja oyo bamuyita Muwanga, kyokka omusajja ono gwe waloose ogambye nti oledde musawo, ndowooza wa ku kyalo eyo gye mubeera, naye ogambye nti waloose oli naye era n'ogamba nti amannya ge ye Muwanga. Akati waloose oli naye nga mutambula mu ttale nga mulina ekintu kye munoonya, nga muli ne Muwanga oyo nga mulina kye munoonya, bwe kyabuze Muwanga n'akugamba nti tetukyakirabye, wabula funa endeku n'amatu g'emmwanyi 2 oba 4, endeku y'omwenge n'amatu g'emmwanyi 2 oba 4 bye tuba tuteeka wano ku lusozi. Naye nga naga nti awo kyetunoonya tujja kuva ddaki tujja kukifuna oba olulala oba ddi, wabula teekawo amatu g'emmwanyi 4 n'endeku y'omwenge. Kyokka mu kunoonya mu kwefumiitiriza gwe ogamba nti mwabadde nga abanoonya ekisolo. Kale no n'osaba obubaka buno bukuddibwemu n'ogamba nti oludde ku mukutu guno naye oludde okuddibwamu so nga oguluddeko. Kale akati nga bw'oyogedde bw'otyo kankwanukule naawe weewuunye. Ssebo muzzukulu wa Kisolo, ssebo mu bwa Ssebyoto mwe mutudde mu bwa Muwanga, kakuddemu obubaka buno. Lwaki olabye Muwanga? Okulaba Muwanga era ennyota mw'otudde osimbidde ddala mu bwa Muwanga, tebakugamba Muwanga oli gwe gw'omanyi ow'oku kyalo, bamuleetanga ky'omanyi otegere nti ekiro nabaddeko ne Muwanga, naye Muwanga gwe nadde naye aŋŋamba ki? Muwanga gwe wabadde naye musajja gwe oteeka okuba nga muyina ebyababulako, okitegedde? Musajja gwe oteeka okuba nga muyina ebyababulako by'otasobola kulaba kati, okugeza ng'amaanyi ga lubaali, okugeza ng'emizimu, okugeza ng'amaanyi g'abalongo, amayembe, ebintu ebyo totera kuwulira abantu abagamba nti lubaale waffe ali ku ttale.
Lubaale waffe ali mu nkoola. Totera kuwulira oli agamba nti amayembe gakyali ku ttale. Totera kuwulira oli agamba nti abalongo bali ku ttale. Ekyo wakakiwulira. Kyekisolo kye munoonya. Kati gobadde omanyi nti mwadde munoonya kisolo ki? Okitegedde? Wadde omanyi nti munoonya kisolo ki? Era ng'ekisolo ekyo kimunoonya mulimu akatuntundu k'engo, kubanga Muwanga ye Ssebuliba, eddiba lye ekkulu lyango, ate engo yekiikiridde obulongo bwonna omuva Lubaale, era ng'eva ku lubereberye olwa Nambi. Okitegedde? Kyekisolo kye mwadde munoonya. Munoonya ekisolo kye bayita Lubaale. Okitegedde? Mu Bekkobe Muwanga ayitabirayo mu bwa Ssebuliba, ye nannyini maliba gonna, wadde Kiwanuka abeera n'eddiba lye liyitibwa Ekiwu, wadde Mukasa, wadde Amayembe, wadde ani, ne Muwanga yennyini maliba ye Ssebuliba. Okitegedde? Ye Ssebuliba mu Bekkobe. Akati eddiba lye ekkulu erya Muwanga lyango, era eddiba eryo lisumikirwa abalangira mu kifuba obanga ekifundikwa lyango. Okitegedde? Eddiba lye eriddako lya Mpologoma. Bwe tulaba Kabaka waba atudde Empologoma mu bamagulu, engo n'ebeera mu kifuba. Bwe bulongo obukulu obutudde mu nsolo ezo. Era ebika ebyo tebitera kukolebwa Lubaale na Mujinga. Lubaale wabi aba muzibu nnyo nnyo. Bika ebyo byombiriri, engo n'Empologoma, si buli musawo nti atereeza Lubaale oyo. Lubaale oyo yeekola yekka, kubanga bye bituddemu obulongo bwennyini obusookerwako. Era ebisolo ebyo bibiri bye bikola Obwakabaka. Okitegedde? Era abengo be bawunda, be bawunzi b'obulongo mu matwale g'Obwakabaka, be bawunzi abakulu. Akati mu kituntundu ekyo muyina ekisolo kye munoonya gwe mukwefumiitiriza, wabula ye Muwanga tagenda tunoonya kisolo, naye gwe mukwefumiitiriza obaddenga amanyi nti mubaddeko ekisolo kye munoonya. Ekisolo ye Lubaale. Ekisolo ye Lubaale. Okitegedde? Akati mu katundutundu ako olina okwegendereza. Muwanga kkubye omweso. Gwe wennyini nga togenze ku musawo tokoze ekikwata endeku y'omwenge matuge mwanyana bitwale ku ttale. Akulagidde osobole okusaba ddungu ate amaanyi ga bajjajjabo ge yakwata. Twala endeku y'omwenge ng'ejjudde, gisibeemu kaakayina. Bw'otuuka ewantu ku ttale ewa Kasaka ku mabbali oba wansi w'omuti, yanjuluza amatu g'emmwanyi 2, togaleka nga geewumbye. Ganjuluza 2, wanjuluze n'amalala 2, teekawo ekita ky'omwenge, gamba nti ali jjajja ddungu n'amaanyi gonna ag'oku ttale, abaana abalongo ab'ensozi n'ab'ennyanja, abalongo b'ekika kyange n'ab'obukojja bwange, obukojja bwa taata n'obukojja bwa maama, amaanyi gonna ag'ettale, amaanyi gonna ag'ensozi, amaanyi gonna ag'obutonzi. Nkowoola omusajja omukulu ddungu, omusajja omukulu kayizzi, amayembe gonna g'otabaala nago ku ttale kuno. Gwe Kabaka w'ettale, ndeese ekita ky'omwenge kino nga nsaba kite obuyinza bw'abajjajjange bonna obwagwa ku ttale. Emizimu gy'abajjajjange giri ku ttale, amaanyi g'abalongo abali ku ttale, amayembe g'ekika kyange gali ku ttale, emisambwe giri ku ttale. Mwenna abali mu nkoola mbaddukidde. Nsaba ekita kino kite obujjajjange bwonna. Entabaluganda zino nsaba tutabaganire wamu ne bajjajjange. Nsaba bakama bange bakkirize nti mbanoonya tutabaganire wamu. Jjajja ddungu, jjajja kayizzi n'amayembe gonna goyigga nago n'amaanyi gonna gatudde mu lusozi luno oba mu ttale lino oba mu butonzi buno. Nsaba twogere olulimi lumu tutabaganire wamu. Siri mukyamu, siri mubi, sisula nko ku Lubaale. Sirina kye mmanyi ku ebyo ebyaliwo. Obanga abaasooka baabasuula nsaba kuba okusasira n'okusonyiwa. Ndi mwana bwana atamanya byaliwo mu kusooka. Nsaba munsonyiwe ensobi zonna ezaaliwo. Nsaba gusinge amafumu n'engabo, gusinga ababajeemera, tegusinga nze. Hayi bajjajjange, ekita nkireese era nga nkitaddemu omwenge era nga kijjudde obugule. Ebibadde by'ekitundutundu nsaba bifuukemu ebijjudde. Omwenge ogutudde mu ndeku eno nsaba gunzijjeko enge yonna embaddeko. Obukyayi obadde mu Lubaale ne mu bantu b'ensi. Ekita kino kite byonna. Kaliba kata kaligenda embuga okuloopa. Nange ndeese ekita kino
era akiika embuga amanya ensonga era azimala. Jjajja Ddungu mukama wange mbwetoowaze n'amavi ge nfukamidde, bwe ndi mwana bwana talina kyamanyira nga ndi mulya mmere. Saba mukama wange okunteera ebyaffe ebyawagamira mu nsozi. Okitegedde, oteekewo ekita ky'omwenge, oteekewo amatu g'emmwanyi 4 ng'oganjuluzza. Oli muwanga akutuma ku ttale eri kulinaanya otwaleko ekita ky'omwenge oba olusozi. Okitegedde, okwammwe ku mutala, olusozi oluli ku mutala gwe kw'otudde oba kw'ozaalwa kwakutuma okutwala ekita ky'omwenge okwola amayembe agaggwa ku ttale agasigala ku ttale. Kansubire nti otegedde bulungi obubaka bwo buno. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.